okutongoza akakiiko ak'ebyobulambuzi akajja mu Bwakabaka bwa Buganda, Katikkiro Charles Peter Mayiga abadde ku Bulange Mmengo, abategeezezza nti guno mulimu gwa bwannakyewa mu kuweereza Kabaka, wabula buli muntu asaanidde okusaawa ettoffaali kisobozesa abaliddawo okulaba ebirungi ebyakolebwa. Ani akusasula olw'okulabirira abaana bo? Oyinza okugenda ku kyalo n'obagamba bannaye obwannakyewa bunzita, omanyi jjo nagula emmere yaweddewo, ninkya abaana baagala mmere, bwannakyewa bundi bubi. Mulimu gwo okuzimba Buganda mulimu gwaffe ffenna. Ayongeddeko nti Buganda yeetaaga ebitongole byayo okukola emirimu egiyamba Obwakabaka ng'alina essuubi nti olukiiko olulondeddwa lwakukola bulungi emirimu. Alambuludde ensonga nnya z'abasabye okutereeza n'abasaba okukola ebinaasikiriza abalambuzi n'okusaawa ekkaddiyizo. Teekateeka ki eneesikiriza abalambuzi? Mwenga boodi mugamba management kino kye muba mukola abalambuzi bajja kujja. Ekyokusatu, ekkaddiyizo ery'Obwakabaka. Kabaka nno kino yakitulagira. Minisita w'ebyennono, embiri n'ebyobulambuzi Anthony Wamala ayanjulidde Katikkiro akakiiko akajja nga kakulemberwa Ssentebe Benon Ntambi, era ng'ono y'abaddeko ne yeeyama okwongera okukola obuteebalira. Ssebo, mpeera ku lwa bannange nti tujja kuweereza Obwakabaka nga boodi y'ekitongole ky'obulambuzi. Okuva e Lwengo ku kyalo Byuma mu Town Council y'ekyaza nga Ssemaka Elkard Kiyimba ow'emyaka 35 asanjaze muganzi we Tukahire Stella ow'emyaka 28 ebisa ebimutiddewo. Bwe yalabye ng'ebijambi abisuse bamutemera wano, n'addukira mu nnyumba ya mukadde omutemu gye yamulumbye eyabadde muganzi we gye yamutama yatemedde n'amumaliriza mu kisenge kya mukadde. Omugenzi Tukahire abadde yanobye wabba Kiyimba n'asalawo yeepangisiza akazigo ng'eno gy'amulumbye. Mwesonyiwe abakazi bangi lwaki otya omukazi? Ensonga yabiragalalagala kyazange biragala byafuse nnyo. Abaana bannannyini nnyumba Tukahire kw'abadde apangisa nga ye Nasuna Kamida bagamba nti omutemu yakubye omu ku bo oluyiro ejjambiya olwamuzibye omumu olw'entiisa gye yalabye ng'abatta omuntu. Abanywi b'enjaga basusse bakozesa ebiragalalagala, batwalira amateeka mu ngalo, ate bwe babasiba babeerayo wiiki emu ne baddamu ne babata. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Kasirye Twaha akakasiza okukwatibwa kwa Kiyimba n'alabula ku butabanguko mu maka. Omwami ono yakwatiddwa nga tuyambibwako abatuuze era tumuyina mu kkomera lyaffe ng'okunoonyeza bwetuli okugenda mu maaso. Ate mu kaweefube w'okwongera amaanyi mu mpeereza ennungi eri bannayuganda, abaddukanya banki ya DFCU basisinkanye bakasitoma baabwe okuwulira okuva gye bali ku mpeereza ya banki eno ng'ensisinkano etumiddwa DFCU Stakeholders Breakfast. Basisinkanye ku Sheraton Hotel mu Kampala era nga bakulembeddwa Charles Mudiwa banyonyodde bakasitoma baabwe engeri emirimu gye giddukanyizibwamu. Mudiwa yeebazizza bakasitoma nti bwe bafudde banka eno kyeri kati emyaka 6. There are many companies here that can testify that their first loan and their first engagement with their bank was DFCU. We want to continue that legacy. Women in Business program that has really helped us to drive the focus on female businesses, female run businesses. Bo abakozi mu banka ez'enjawulo bakunganidde ku hoteli ya Golden Tulip okubaganya ebirowoozo ku misolo egyabagerekeddwa. Omukugu mu by'emisolo Trevor Bwanika agambye nti kituufu emisolo gyakutaataaganya obuweereza bwa banka nga kati bagezaako okulambika abakozi ku ngeri ey'okuyita mu kino. Tuba tugenda ne twogerezganya n'abantu ne tubawabula naffe ne batuwabula. Asabye gavumenti okunogera ensonga eno eddagala. So kyandibadde kirungi okulaba nti nno gavumenti ewagira nnyo enteekateeka banki z'ekoze okulaba nti nno sente z'abantu bazitereka mu banka